Okusinziira kwa lipoota y'obuzzi bw'emisango, poliisi gye yafulumiza wiiki eno, omuwendo gw'abafiira mu bubenje obw'enjawulo ku nguudo guzze gweyongera okuva ddala mu mwaka gwa 2022 nga bali abantu 4,534. Mu 2023 abantu abafiira mu bubenje ku nguudo bali 4,806, so nga ate ab'omwaka oguwedde 2024 bali 5,144. Kyokka bano bafiira mu bubenje bwa njawulo ng'obwa bodaboda bwe bwasinga obungi n'ebitundu 47 ku buli 100. Abatambuza ebigere bali ebitundu 34 ku buli 100. Obw'emmotoka bwali ebitundu 16 ku buli 100, so nga ate abafuna obubenje bw'obugaali bali ebitundu 3 ku buli 100. Ekyennaku omuwendo gw'abantu abatambuza ebigere abagwa ku bubenje guzze gweyongera buli mwaka nga mu 2022 bali abantu 5,579, mu 2023 bali abantu 6,675, so nga ate mu 2024 babadde abantu 6,666. Wabula era bano batomereddwa mu ngeri ez'enjawulo ng'okusinga abasala ekkubo bwe basinga okutomerwa era nga bali 734. Abatomerwa nga bali ku mabbali g'ekkubo bali abantu 560. Abatomerwa nga bakola ebintu eby'enjawulo ku kkubo bali 296, so nga abatomerwa nga bayimiridde ku mabbali g'ekkubo bali 406. Abantu abakozesa amakubo batubulidde ebalowooza ebiyinza okuba nga kwe kuva obuzibu buno. Ebinya olumu bisuse, akasente olumu abantu tekaba mu nsawo. Nosanga omuntu ng'atambula yavudde Namasuba oba ku Siteera nakkirira mpaka Kampala. Owasiwasi waba bodaboda yasukka obungi. Abo abamu baba na stress wano mu Uganda nnyingi, abantu batambula boogera bako. Omuntu ng'alina ebirowoozo ku mutwe tatunuulira bamuli mabega, tatunuulira muleki mu maaso. Okusinziira ku SP Michael Kananura, omugezi wa poliisi y'ebidduka, ekizibu kino kisinga kuva ku bavugisa ekimama. Abantu abamu ebyokugoberera amateeka ag'okunguudo naddala etteeka erya speed lyo babivaako. Omulala ali ku WhatsApp nga bwa WhatsAppinga ate nga bwakolesa oluguudo. Ababodaboda okuva mu makubo ne balumba ab'ebigere gye batambulira nakyo kyongedde obubenje. Of course ekyo tukivumirira okukanya nga batumedde abantu. N'abazadde obutafa ku baana batambulira ku kkubo nabo baleeta obuzibu. Abaana abagenda mu masomero babakoona ate naddala obwana obuto nnyo obuzanira ku nguudo. Olw'ebizibu eby'enjawulo abantu bangi batambulira mu birowoozo okakkana nga bano bagudde mu mmotoka. Kubanga buli tubanga tukozesa luno oluguudo oba ovugirako oba otambulirako olina okuba nga oli concentrated oba oconcentratinga nnyo. Olina okulaba gy'olaga, olina okulaba abantu abalala abakozesa zino enguudo. Kananura agamba n'enguudo zennyini mu ggwanga nazo tezibuusibwa maaso. Naye singa tuba ne enguudo nga zirina pedestrian walkways, kati n'omanya nti enno ab'ebigere gye batambulira mmotoka teziyitayo oba pikipiki tezikola ki teziyitayo. Kati ab'ebigere baweereddwa amagezi bulijjo okusalira awali zebra crossing, kyokka we zitali olina okuba omwegendereza ennyo. Osooka n'otunula ku mukono gwo ogwa ddyo n'olaba kyekivaayo, ate ddamu tunula ku kkono, ddamu otunule ku ddyo. Bwe wanga teri mmotoka yonna kijja kuyamba okutandika okusala oluguudo. N'omukono omuntu kwatambulira ng'ali ku kkubo, Kananura agamba nti mukulu nnyo okumutaasa okutomerwa nga kwotadde n'ennyambala. N'abalina omuze gw'okukola dduyiro nga badduka ku kkubo kyokka nga batadde emizindaalo mu matu nabo balabuddwa. Buli bwe tutwera ku nguudo zino oba ovuga oba otambulirawo, amatugo gayina kuba kye gayinza okuwulira nga tonakiraba. Okukendeeza n'okumalawo obubenje ku makubo buvunaanyizibwa bwa buli muntu. Jennifer Kabaale, Agafeeyo ku Spark TV.